Muna inkula musiza gwe wena angoberera ku YouTube channel yange eya Kabona Manyiga Jembe. Nze Kabona Manyiga Jembe ndi Kabona w'omutonzi. Kakati olwali tugenda kwogera ku sadaka. Sadaka lwaki omuntu yandikoze sadaka? Era sadaka gye tugenda tandikirako ye sadaka eyente, kubanga tukola sadaka za mirundi esatu. Tukola sadaka eyente, tukola sadaka eyembuzi, tukola sadaka eyenkoko. Na ye sadaka zino tuzikola budde ki? Era lwaki tukola sadaka? Nze ngenze kutandika nante, kubanga abantu abasinga babadde bagwa mu nsobi, obooli awo bajjajja b'abaana simanyi oba kwegayirira kutono ne mukola ensobi nga mukozesa obooli awo abantu sadaka, ate nammwe mwennyini nnyini ne kibatwaliramu. Sadaka si kibi, kubanga bwe tuba twogera ku sadaka omutonzi yennyini nnyini. Omutonzi ye nannyini myoyo gyonna, era ye nannyini biramu, era ye nannyini bitonde, ye nannyini nsi n'eggulu. Naye mwennyini nnyini singa teyakola sadaka, singa gwe naawe toliiwo, gwe ali awo angoberera. Era gwe angoberera ku YouTube channel yange ne ku mikutu gyange gyonna, ku TikTok, ku Mugoma Byezire ne ku Manyiga Jembe Kabona, munnange gwe wenna wenna angobererayo. Gwangobererayo okuva na leero tugenda kutandika okubanga tuleeta emisomo egy'enjawulo. Eddagala erisinga obungi tulibanyonnyodde era tulibasomeseza era tukyagenda mu maaso n'okulisomesa. Naye gwe wenna wenna agoberera yita ku YouTube ya Kabona Manyiga Jembe. Eddagala lyonna lyonna alina ekibuuzo kyonna, endwadde yakulimirako eddagala kweriri. Kuliko video bisatu n'omusubizo naza ddagala n'emisomo, so gisubscribing ejja kuyamba. Kakati bwe twogera ku nte eno, ente y'entandikwa y'ebiramu ebirina oba ebivaamu omusaayi. Era ensonga ebeera esukkulumye ennyo, ensonga ng'esukkulumye ennyo yeyina okubanga ekusaddaakisa ente. Ente si ya jjenjeero. Era ensonga eyo ekusaddaakisa ente eba ekuweereddwa myoyo, naye so si ggwe kwetulinkiriza n'ogenda ewa jjajja gundi n'akulagula ng'ayise emmandwa ku mutwe n'ezikugamba kaakati tugenda kukola saddaaka nga abamu bentera okulaba nga boonoonya ensozi, boonoonya amayinja gaffe ne bagasalira omusaayi. Kuba bw'oba otuulamu emyoyo gy'omutonzi emisange emisambu abalongo n'amayembe, munnange oba tokkirizibwa kusala kintu kyonna kyonna kivaamu musaayi. Okusala omusaayi ogwo kintu kibi nnyo, era jjajja w'abaana gwe ssenkulu yenna ali eyo mu mbuga yo ng'okyasala omusaayi y'omusaayi ku mbuga. Munnange ogwo omutawaana gwe weereeseeko munene nnyo. Sadaka n'eyente si ya buli omu. Era bw'okola sadaka y'ente, nkugambye ente, kitegeeza nti y'entandikwa y'ensi. Ente y'entandikwa y'ebiramu byonna byonna ebivaamu omusaayi. Omuntu yennyini nnyini nga tannateekateekebwa, oba ekisolo kyonna kyonna ku nsi, ekisolo ekyasookawo oba ekintu ekiramu ekyali kisookawo okuba n'omusaayi, gwe buli ky'omanyi ekivaamu omusaayi kyonna nga kiramu, mukama waakyo y'ente. Era ente kitegeeza entandikwa y'ensi oba entandikwa y'ebintu ebirina obulamu. Si entandikwa y'ensi wabula entandikwa y'ebirina omubi, y'ebirina obulamu. Entandikwa y'ebirina obulamu, sorry, entandikwa y'ebirina omusaayi. Entandikwa ey'ebintu byonna ebirina omusaayi. Ente ye yasookawo. Ente kitegeeza beginning. Oba okitegedde? Era buli lw'ogisaddaaka oba ogezaako okweyubula obuggya, era oba wasobezza agasangosango agasobi agakolobero, oba watta abantu, oba walyambizzi, oba wayenda,
oba wali amaji ng'emyoyo yotochali na ndagiriro yajo yonna yonna kwegamanga wava mu kusoba gwe wasabaana kati olw'okuba oba wasabaana wayokya amasabo wakola biki byonna gwe gogolimbo gw'omanyi mu nsi yenna yenna omubi waleeta amajiini wagula amajiini kwegamba ebintu oli mulogo nnyo Ovo ntegede, walie ntula, walie bintu vyo nabiyo nevi kwa ukaya nemi oyu. Ero vade wongo saula na yengo okoze samutu egu na magezi go uruabi dhibiba kutendeka. Kubanga baba tendeka, ni mubera aba tendeke. Katinga tocha alina andagiriro ya moyo gwonna gwonna. Eranga nawe wenyini nyini wevako, gwe mwenyini wevako. Wachile kiransi wabulanga baba kulaba ngo yamba dama suti aba kulaba ngo vuga mamoto kago boba manyinti dala dala uli kuluberebele ero tambula nemi ojo mutonzi na yenga gwe echama chomundo chimanyi chiringango omuntu ayitalubale omuntu ayitalubale nga alabira dala ngira byakola abimanyi na kutera ona akakwakulizo nga akulagula nga ndaba waliwo gwokola boti ne boti nga ndaba yo wansi wa kusiwa nga akulagula kyo yenyini nyini akutrikinze iye mwenyini nyini alagula abakimanyi nti ono mutadde mukate mukalipo kati gwe yavira ko dala kumulamwa yegwe akirizibwa okusaddaka ente era saddaka yente ekolebwa bakozi ba bikolobero basiba abantu basala emitwe bakwasiba abakazi kwegamba bali embizi empuute byennyanja etalinge ge babiteeka ne mu masabo gaabo ba mu mbuga kwegamba abakola ebiziringitanyo akukeekamu ku kabonero akalaga omuntu akola ebiziringitanye oba ebyonoono byonna byonna wansi w'enjuba kati oyo bulirwa bwa aba emyoyo gikuwa obubaka nti genda osaddaka ente saddaka ente era buli gw'olaba yenna yenna asaddaka ente yalemererwa takyali ku mugendo kyokka kabambi abantu babadde bakikola nga bagenda ne bazisalira ne mu nsozi eyo oba bagenze walusi oba bagenze mirinze oba mu bifo ebyenjawulo ne maka gaabwe n'akunganya abazzukulu kakati eno saddaka gye tugenda okukola yante mbwente tute okitegedde ente kitegeeza entandikwa y'ebiramu byonna ebirina omusaayi oba ebirimu omusaayi era buli lw'ogisala n'ogiwaayo ng'emyoyo gyakulaze okukwekuba okwetonda ejja naggomola gye wazza ejja namunkululu oba gwe wasukka ne mubahitira oba wasukka ne mubatemutemu mu bintu ntu ebiri awo kwegamba ebyaviirako ddala ku bwa Katonda ako ke kamu ku bubonero obutusaddaakisa ente ente si ya buli omu mbwanti munnange bandogedde omukazi era munnange amajiini gazze wano kakati tugenda kukola tutya nedda ente kintu kinene nnyo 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 nga bw'olaba ekitooke kubanga ekitooke kye kituddemu obuyinza bw'ebiramu oba obw'ebimera byonna byonna gwe buli kimera ky'olaba nga n'obuloba butwaliddemu obwasooka ku nsi kubo kwensi ng'etondeddwa ekirime ekyasookamu bwali bulo ne kuddako akanyaanya kali akatono kebayi fetukayite nnina ene waffe mu kkochi tetuyita mawanga gadda oba manga dabalala bakayita malaya asiika naye isimanyi yakawali nnyeri okubanga tebamanyi buyinza bukatuddemu akanyaanya ako kekatuddemu ennyanjula y'ensi songa obulobo butuddemu obulowoozo bw'emyoyo emyoyo bwe gyalowooza ekikolwa ekyo gyakituuza muki mu bulo so akanyaanya ne katuuzibwamu ennyanjula y'ensi awo essunsa ebikola by'ensujju ne bituulamu okusunsula kw'ebirowoozo bino bye bateesezzaako emyoyo egyo egyateekateekera ensi ena abalongo abatonda ababiri n'ekizaawaabwe w'abalongo kabaka bulamu n'omwoyo gw'omutonzi ng'omwoyo gwamuwanga tegunnatondebwa kubanga ogwo gwe mwoyo gwatondebwa n'ekigambo songa okwagaagaza ebyo bye baali bateeseteese bye balowoozezzaako ebyo byatuuzibwa mu kirime ekiyitibwa ekigaaga n'olw'ensonga eyo mukwano gwange gwe wenna wenna nga ogenda okukola saddaaka
sadaka yente togezango jeta antala kubanga ente yojola ba mukwano gwange ente ekolebwa sadaka kwabo nga bwemba kunnyonnyodde wansi lwaki omuntu akola sadaka nkunnyonnyodde ne nkugamba nti olubereberye n'omutonzi mwennyini nnyini yesadaka kubanga emyoyo gino gyennyini nnyini egitulimu n'emyoyo egyo gyennyini nnyini emisange gye abalongo be n'amayembe ge ontegedde byonna byonna byava ku ye mwennyini nnyini yeyeemogolanga era ekyo kijjulira mu kabonero ak'omwezi nga guvaayo eri mu mboneko zaago bw'ona agutunuulira ojja kugulaba nga gwa kitundu naye omwezi ogwo buli lunaku olukya gugenda gujjula kitegeeza emyoyo egyo giba giddamu okugatta mpaka gye gutuukira eno ne gukola eggabogabo ne gujjula nigubeera mujjuvu kati omwoyo oguli mu kitooke omwoyo oguli mu munyeera omwoyo oguli mu nsekere omwoyo oguli mu nkukunyi omwoyo oguli mu gwe omwoyo oguli mu ngege eri mu nnyanja omwoyo oguli mu ki mu nvubu eri mu mazzi oba ggoonya egyo gyonna emyoyo gya mutonzi ye mwennyini nnyini yesaddaaka emyoyo egyo yandibadde agireka kumpi ne gimuweereza ne gimusinzanga naye olw'okuba nti ffe abalya mmere naffe tusobya y'ensonga lwaki omutonzi yatwawulizaako ku ye era bwe yamala omulimu ogwo n'agumaliriza ne yeekisa obuyinza bwonna n'abukwasa omwana we oyo omulongo kizza ky'abalongo bali ababiri ababereberye ejjembe ebbereberye eritudde mu bwawaswa n'omusango omubereberye ogutudde mu bwakato kati kizza waabwe oyo ow'abalongo ayitibwa bulamu kabaka bulamu ye yakwasibwa obuyinza ng'omutonzi yeekisizza naye yeekisa ng'amaze okuwaayo saddaaka era omutonzi tiyakoma okwo yasaddaaka emyoyo gye egyo gyennyini nnyini gy'olaba egimu gyakira wano ku nsi era owulira obukkiro gye buli naye kati mwabusobya ensi yabusobya oba ŋŋambe twabusobya oba ontegedde bulungi kubanga bwenna agamba ggwe oyinza okwemulugunya n'ogamba yiye ate manyira jjembe yava mu ggulu twasobyasobya kakati y'ensonga lwaki tukukubiriza nti olina okutambulira ku ndagiriro naye ng'endagiriro yakinga ya kirooto ekirooto ekyo ky'olina okutambulirako mukwano gwange ggwe wenna angoberera n'olyoka osobola okumanya ekyokkola era ekirooto ekyo tokkirizibwa kukiwa muntu yenna kukuvuunula kati n'olw'ensonga eyo ku nsonga ya saddaaka nkugambye omutonzi yennyini nnyini yesaddaaka gw'osobole okubaawo ofune obulamu obulungi ku nsi singa onaatambulira ku ndagiriro ye era bw'onaatambulira ku ndagiriro kitegeeza togenda kuzzibwa ku nsi kuddamu kuzaalibwa gwakubiri oba ontegedde bulungi kati saddaaka zino ze tukola nkugambye twegendereza omusaayi omuntu yenna aliko emyoyo gy'omutonzi emisange abalongo n'amayembe tokkirizibwa kusala era bwe wabaawo omukolo ogukulambikiddwa gwonna mukwano gwa nfuna omuntu ebbali gwe weekakasa nti taliiko myoyo bambi ajja kusalire saddaaka eyo gye baba bakulambise saddaaka tekulambikibwa mu lubaale nga ayise emmandwa ku mutwe bwe nnaakozesa ekintu nti bwe nnaayogera nti abasawo b'ekinnansi oba oli awo abamu banalowooza nti nina bentajetinga naye sirina gwe ntajetinga era sirina gwe nnwanyisa wabula ngezaako okubategeeza twetereeze tutambule obulungi mikwano gyange mu mutima omulungi so funa omuntu asale omusaayi ogwo mukwano gwange ffene bw'omutema avaamu amasanda ameeru naye ffe twagayita masanda naye ffene naye alimu omusaayi buli kiramu ky'olaba kyonna kirimu omusaayi gw'oyinza okugulaba nga mweru olwo gwe n'ogayita masanda naye ogwo musaayi ettooke lirina omusaayi gwago gw'olabanga amasanda ate ettooke bwe nnaabasomesa ku ttooke muganda wange ebitooke bituddemu obuyinza bungi nnyo nkugambye ekitooke kyekikulira oba kyekituddemu obuyinza obw'ebimera byonna ng'otwaliddemu n'omuti omuwafu omuti gw'emyoyo n'otwaliramu n'omuti gwe bayita nkizo omuti gw'omutonzi naye ekibikuliraawo kyonna kyekitooke so eno waggulu bwe tujja ku nte ente n'ekulira ffenna gwe buli kitonde ky'omanyi nga kivaamu ki nga kivaamu omusaayi
guno omusaayi ogwa red kubanga n'amasanda g'ettooke ogwo nagwo musaayi naye gwa ttooke era nakyo bw'olisala nali oba okoze saddaaka ettooke ly'olya eyo saddaaka obulo bw'olya eyo saddaaka eppeera ly'olya eyo saddaaka tewa ensi tesobola kubaawo nga saddaaka zivuddewo tekisoboka kubanga neffene gw'ogenda okutema eyo saddaaka eddagala ly'ogenda okutemako ebikuto oba okulinoga eyo saddaaka oredde osaddaase teri kintu kya mugaso nga saddaaka ku nsi n'ebijanjalo bw'onaabikuula ku nsiko n'obijjayo n'obifumba eyo saddaaka ekikajjo bw'onaakitema eyo saddaaka bw'onaatema ettooke eyo saddaaka era mu bintu ebisinza okweyimirira ensi yonna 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 ky'ekitooke ekitooke n'ekyo kituddemu obuyinzo okiwulira ekitooke nti bwe kikuvaamu osobola okukka n'oddayo gye wava oba n'ozikiririra ddala n'osaanawo omusomo nno nja kuguleeta nga mmaliriza okubawa zino zisaddaaka ze mulina okusaddaaka omanye ebitooke omanye kisubi omanye emmusafu ewaffe tumuyita kayinja omanye embwazirume omanye nakitembe nakyetengwa nzira busera enzira bayima ntikka batuule waliwo ekitooke maanyi gajjembe waliwo ekitooke kimutengo manywezi kimutengo eyo ebitooke mbirina nina ekitooke kye bayita maanyi gajjembe temukimanyi waliwo ekitooke kino ekyakiwanuka ekimyufu ennyo n'endagala zonna n'ettooke ekisaako nga limyufu kale nno byonna tujja kubiraba so nkugambye ensi tesobola kubaawo nga tewali saddaaka tesobola kubaawo kubanga buli kiramu kiyimirirawo ku kinnaakyo okitegeera ensiri bw'ekuluma eba nayo eredde ekoze saddaaka n'ekuggyamu omusaayi ontegedde so nga naawe era bw'ogenda n'otema bw'osala eppaapaali era nalyo lirina omusaayi ogwalyo eyo nayo saddaaka so teba muntu yenna yenna akubuzabuza nti saddaaka mbi wabula saddaaka ze tutasobola kukola kwekwa okugenda ne mutta abantu ekyo kikyamu nnyo n'okulya abantu nkugambye okulya abantu alya embizzi ate asinza omusango ono aliira ddala abafu so ng'oyo alya abafu ate ye tagenda na kugezaako kuwunyirizaako wadde omutonzi waali aggwe tebakutwalayo kale n'olw'ensonga eyo mukwano gwange bwe tuba tukola saddaaka tubeere beegendereza ŋŋenda kudda ne saddaaka ey'embuzi nja kudda ne saddaaka ey'embuzi nkubuulire ne saddaaka ey'enkoko so ensi yonna yonna eyimiriddewo ku saddaaka saddaaka togikola nga obubaka tebuyise ku mutwe gwo nga toloose nze kabonawo mutonzi mmanyi gajjembe gyenonga bulijjo tokola saddaaka nga toloose mbw'oli yakulagudde neva